Mikwano gyange nkomyewo tuzuule ekitutawaanya. Omwana omuwala bw'akeera ku makya ng'agamba ayagala omusajja ayeekoledde kimu. Ayagala omusajja amukuba embaga nga gye baakuba omwana wa muliraanwa. Ayagala omusajja alina emmotoka. Ayagala omusajja eyeevuga. Kyayogera ku muwala. Ayagala omusajja asobola omutwala mu holiday, okumutwala wano na wali. Byonna abisaba muntu omwoyo. Tasoose kutunuulira musajja oyo gw'agamba ebintu ebyo byonna akolawa. Akola ki? Tagenda kumubbisa olwo. Bw'aba tamubbisizza, omwami oyo ebintu ebyo anaabikola. Kwe kuwaalirira n'okwembagamba. Kaakati abakyala b'ennaku zino abategeera bye bakola beegatta n'abaami baabwe. Abakyala bano ne bakola ebintu bino wammanga. Batuula ku mmeeza ne bateesa. Buli mwezi gugenda okuggwako nga bamaze okuteesa ekyokukola. Omwezi guno tujja kukola kintu gundi, na guli tujja kukola kiri, na guli tujja kukola kiri. Kati gwe n'ojja n'ofuuka sitaani wakati w'abantu abo. Abatera okufuuka basitaani abo batera kubeera ba maidi oba baliraanwa oba ab'eŋŋanda b'abantu bano. Ayinza okuba mulamu we, ayinza okuba mukwano gwa mukazi wo, ayinza okuba mukwano gwa bbaawo, ayinza okuba maidi oyo yennyini nga yawaalirira n'akola n'eddogo asobole okulaba nti bano bali bulungi, nze nyina obbaawukanya. Naye n'atamanya nti gwe mukyala gwe, omukyala ono gw'ojja mu nnyumba muno alinamu ettaffaali ly'ateekako. Omukyala ono bw'atassaako ttaffaali ennyumba teggwa. Ekyo tukyerabira. Mu nsi yonna abakyala bangi abalina amagezi kaakati bateeka amataffaali ku famire zaabwe. Ennyumba n'eyimirira ne basima omusingi omulungi, kyentegeeza kye kiruwa. Tigwe n'osanga ebintu nga bitambula bulungi n'olowooza nti naawe byetaaga obbitwala omukyala oyo abiveeko. Tubawulira bangi nnyo wano ku YouTube nga boogera ati ate banze nalaba ng'omusajja anjagala ate nange n'eŋŋenda gundi oba omubbyeko bubbibbako bireke omusajja muleke agende gy'abeera. Kubanga tomanyi ttaffaali amutuusizza ku ekyo ky'omulabirako lyamuteekako. Abalala abasinga obungi atubalaba wano ku YouTube babeera mu nnyumba z'abakyala. Naye ng'omukyala ayagala nnyo omwami we n'amukolera buli kimu kyonna nga talina gwabulidde nti ebintu byalimu bibye. Naye ate essaawa etuuka nga batabuse tutandika obbimanya. Kubanga omukyala kiba kimuyitiriddeko. Naawe okiraba. Omusajja okweta omukazi mu nnyumba gye bamuteekamu. Omusajja okubeera nti ate mu nnyumba yo mwakujoogera. Omusajja bwe gane tuwulira nga kituyisa bubi kubanga n'omusajja tekiba kirungi kumujoogera mu nju ye. Kakati bwe bituukawo ne byeraga wakkana nga amaka gafudde, abaana mubaleetedde omutawaana so nga tekuli mwana n'omu yabatuma nti mutuzaale. Era tewali mwana n'omu yakola application tiffe mutuzaalanga, bwe mutaatuzaale tebijja kuba birungi. Ndoza mukitegeera. Kakati bwe mumaliriza ebyo byonna mumaze okubikola, omusajja omuwaaliridde, omubbye, omututte, ng'obategeeza nti oyagala kukuba embaga emenya ebitooke ng'eyo omwana wa ssenga. N'otomanya nti omwana wa ssenga we yateekamu ssente mu mbaga eyo nga bamuwasa ye ng'omukyala. Alina kye yakolanga, yali mukozi, ne batuula ku mmeeza. Mulimu ze banne babuulira mazima mu Uganda mulimu n'abakyala abeeyanjula. Nga yawa ssente bba n'amwanjula. Nga zaali za mukyala oyo. Buli kimu kyonna ekyakola ku mbaga y'omukyala oyo nga bw'ogenda okibalira 10 ku 10 nga kya mukyala. Oba 75% oba 85 oba 95 nga bya mukyala yabitaddemu. Naye kakati gwe tokimanya owaalirira mwami. Ate n'omwami n'addira n'asuula ennanga. Tukiyita kusuula nnanga oba mukitegeera abaali baddeko ku mmeeri. Emmeeri basuula ennanga eba tekyasimbuka. Kati omwami yali n'asuula n'ennanga n'amanya nti ebyange ebiwedde omukazi nafuna mulungi atukola buli kimu. Kakati gwe bw'omusisinkana maidi ng'otandika okugenda okufuna emmindi, ng'otandika okugenda okukola ABCD, tomanya ekiri mu nnyumba n'ekibatuuzizzaawo kya mukazi muno oyo yakikola. Ba maidi mussa amaka g'abannammwe bangi. Ab'eŋŋanda mussa amaka g'abannammwe mangi. Oyi ne yeesibya ddala ku bba wa muganda we. Oyi ne yeesibya ddala ku bba wa mwana wa ssengaawe. Oyi ne yeesibya ddala ku bba wa mukwano gwe. Okakana ng'amaka agoonoonye. Kyokka ng'ebikola mu maka omwo mwonna ebisinga bya mukyala muganda wo mwana wa ssengaawo mukiiwo nga yabikoze. Kifo ky'okumubuuza nti wange nakibuuka. Okola otya gw'okuyimirirawo ne bbaawo akuwe ku magezi g'akozesa naawe ogenda otandika amaka amalungi. Mbeegayiridde abakyala abagenda mu bufumbo bw'okuwaalirira mu bwesonyiwe nammwe tebubawangaalira. Ate bw'otuukayo n'osangayo abaana ba munnoono gw'oggyeemu n'obakoza kagiri n'obalisa kakanja
abaana ne batuuka n'okukaaba amaziga abaana n'otabafaako n'otuula ku mmeeza otudde mu nnyumba ya nnyaabwe oba otudde nabo kyokka ng'abaana tobawa mmere. Mikwano muleme okudda ku bufumbo bw'okuwalirira bubi nnyo. Abakyala obufumbo bw'okuwalirira bubi. Noonya obufumbo obubwo bw'oba bukyaganyisa bakatonda ofukamira ku maviivi yita katonda wo buli kiseera agenda kuwa obufumbo. Naye bw'aba abukuwa yiga bino wammanga nti omulembe guno gwe tuliko gwa .com bw'ofuna obufumbo manya nti olina okuteekamu. Obufumbo bw'otaddemu tebugenda kubeerawo. Tebukyalinga bwa bajjajja baffe. Ate ne bajjajja baffe baateekangamu nno temukyerabira kubanga jjajja yasigalanga waka nga yalima mu lusuku, jjajja yalima emmere gye balya, jjajja yakola buli kimu, baanoga emmwanyi yayanika yayanula. Okwo si kuteekamu. Kukuteekamu. Maama ne jjajja baateekangamu nnyo amaanyi gaabwe. Yayanika emmwanyi yayanula, yayoleza omwami engoye yafumba, yasiba embuzi ku ttale yalabirira buli kimu. Omwami agenda okudda waka nga buli kimu kitambudde wabanga mukozi. Oba si mukozi balimira wamu n'omwami, bakolera wamu n'omwami, buli kimu nga bakikolera wamu. Abakyala b'edda baateekangamu. Naye abaana b'ennaku zino mwagala kusosola njala ne ziwanvuwa ne zibanga eza nnamunnungu ng'onooga nti yagala okufuna omusajja akukuba embaga, omusajja alina kye yeekoledde, omusajja alina emmotoka, omusajja alina ABCD. Nga ne bajjajjaffe baateekangamu. Kubanga emmere gye baalyanga edda baagirimanga mu nsuku. Ng'omusajja wamuteerako omupakasi ye n'agoberera, n'abyala lumonde n'amukoola, n'alima olusuku n'alusalira, n'alubikka. Naye kati omukyala asosodde enjala ziringa eza nnamunnungu onookola mulimu ki? Oyagala mwami alina ke yeekoledde. Awo tolimbye. Mikwano mweddeko abawala mumanyi nti obufumbo bw'okuwalirira bubi, ate obufumbo bwa kuteekamu, ate obufumbo bwa kwegatta, awo mujja kusobola. Kati nenzira ku balenzi. Abaana abalenzi nammwe bwe mutyo. Mwagala omukazi alina ke yeekoledde, omukazi alina ennyumba ye. Bw'omufuna bw'omuleka mu nnyumba, bw'oyenjera bw'osula mu kyalo. Bw'omufuna bw'omuzza eno bw'omuzza tolina ky'omuteekako. Oyagala akugulira omusolo, waliwo kyaliwo okusasula omusolo, ng'oyagala akusasulira omusolo, akugulira ndaweya, akugulire buli kimu. So bw'abanga oyagadde omukazi alina kye yeekoledde, jangu oyongereko, mutambulire awo. Ojja musanga alina kye yeekoleddeko, omugambe saakuyamba, ne nkuzaalamu abaana, saakuyamba, so n'otomanya nti gwe omusajja tewali omu mu nsi. Ne bw'otaali muzaddemu omulala yali muzaddemu. Abasajja abalala bangi bandi muzaddemu. Ate kati tufunye n'omulembe abakazi tukyalumwa ku ekyo. Gwe omusajja ayagala okujja okunnyonnyonta nga tonnyambe. Nsobola okugenda emulago ne nsaba abaana bange ne babanteekamu. Ne bampa amagi ge njagala. Ne ngamba nja kuzaala abaana 6 ne bampa abaana bange ne mbazaala. N'agamba nga nnazaala omu ne kibaawo. N'agamba nnazaala nga balongo paka bwe naweza 6 ngamba zaala nga ntuula. Otegedde. Kyemuva mulaba nti kati ebintu bino ebyagge byeyongedde. Abasajja tebakyayagala kujoogebwa n'abakazi bakooye. Kakati awo waleese obuzibu. Mukitegeera. Omukazi bw'asanga mukazi munne bategeeragana nga batuula. Omusajja bw'asanga musajja munne bategeeragana nga batuula. Sikiwagira. Temuŋŋamba naye mbagambye ekyokulabirako. Sikiwagira. Temugamba nti gundi yawadde akatambike aka vidiyo n'agamba nti bagge abawagira. No. Nze sikiwagira mu bulamu bwange. Naye nga kyembagamba nti ebyo n'ebikolwa ebibi, emize emibi gizze lwa bantu butayagala kufaayo. Abantu tebakyafaayo ku bintu byabwe. Omusajja tafa ku maka. Owulidde ayagala byakuwaalirira. Agenda ayagale mukaamu noli gwalaba ina akabina akagezze waggulu. So nga n'obwe yamusanga n'akabina n'akamumalako. N'obwe bwamulabirira obulungi akabina kasobola okujja. Bwamulabirira obulungi asobola okulabika nga gundi akola ku TV gwalaba. Bwamulabirira obulungi asobola okubeera ngono gwakola naye mu ofiisi. Ne weebuuza ekimutawanya nga tokiraba. Abaami muleese obuzibu obwo. Abaami abatula ne bakyala baabwe ku mmeeza ne bateesa ekyokukola mbawa salute era mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala. Naye abaami abalowooleza nti gwe omukyala ajja kukolera buli kimu ate omala olyoka ogende nga gw'otambuza busajja bwo kubanga oli musajja olina okusajjalaata nga buli kyoyagala okifuna gy'olaga. Kibi nnyo kubanga bajjajja baffe singa tebaatuulanga wamu ne basajjalaata busajjalaasi mu kiseera ekyo bambi kyandibadde kibi. Temulowooza nti abakazi baali tebaliwo. Abakazi baali bangi naye baalekayo abakazi abo bonna ne banonya bannyaffe ne banonya bajjajjaffe ne babeera n'abakyala abo. Ate nga abakyala b'edda baakubwanga n'emiggo. Otegedde naye ne babeera nga babeera n'abakyala baabwe. Abakyala b'edda baali bakozi nnyo nga bateekamu kinene mu basajja. Yadde ekibanja yasanganga kya mwami era ng'amaka agalimu omukazi atalina ngalo bunaani ng'ogalaba amaka manafunafu. Amaka agalimu omukazi ow'amaanyi nga galina ekyeyongera ku gwe mulundi gwa kaakati. Naye ate kati amaka agalimu omukyalo ow'amaanyi gwe omwami ogoonoonye tosobola kuyiiya na mukazi wo oyenjera bwenjezi bw'odde eno bw'odde eri kakati awo oba olimbye. Mbadde mbasabye abaami n'abakyala mulekerawo okuwaalirira abakazi, mulekerawo okuwaalirira abasajja, nyweza ky'olina
mutuule eddagala lyembawa kutuulanga ku mmeeza omanyi nti mukyala munnange otunda mu katale nti ye kansokere kuba naaba wansi ddala otunda mu katale ntunda mu katale ate gwe mwami okola kinnange bwe ntyo bwe mudda awaka nti omanyi tezaafudde nti adda na lusoggo naye kati nafunyeyo wano ziizino tuyiyizeeko enkya kyokka nange nafunyeyo ate nga bwe muyigana okuba bakyala bammwe pocket money bakyala bammwe muleme gamba namuweza okukameza ate abakazi baweza okukameza nga gandi zakuluwuzi ezifika mbu zakuluwuzi eyo pocket money yo owulidde awaka wabeerewo ka pocket money mu nyumba omukyala amanyi tiwagwayo ekizibu ku mwami oba ku baana oba ku nze tuyige okwerabirira mbeegayiridde maliriza nga mbakuutira nja kukiddamu eyo gye bujja mu maaso nga mbakuutira nti muyige okutereka pocket money awaka coronavirus mumulabye kyabakoze nga mu nyumba temuli yadde sente 10 omukyala sente yateekanga yakuluwuzi oba yagitwala wasitumanyi omwami sente yaziwanga nakibuuka nga nakazi aletawo zaleeseewo kakati ne musigala nga mukaaba ewa nakibuuka ne bwogenda tajja kuwadde sente 10 nti ogenda okola awakaawo yadde ne mu coronavirus mukirabye ekate mulina kyemulya ye nakibuuka abuukabuuka nga erinnya lye bwe liba liyimiridde mbeegayiridde muyige okutuula n'abakyala bammwe ku mmeeza abakyala muyige okutuula n'abaami bammwe ku mmeeza mu budgetingire ezzadde lyammwe naye mba temunnaba kuzaala ate tewalirira mbaga ya jeeni eteriiyo jeeni ateeka okuba nga yateeka mu mbaga eyo sente ze n'akola embaga ye n'agimala mbeegayiridde okukoppa okuwalirira birungi ng'okoppa ekintu ekirungi naye okukoppa ekintu ekibi nze nfuna n'omusajja atankubye embaga naye nga tutegeeragana bane mbabuulya mazima nfunda n'omusajja atankubye embaga naye nga tutegeeragana bye tukola nga tubikolera wamu ekyo nkibabuulidde nze ndi mukazi naye nfunda n'omusajja atakubye mwana wange gwenzaala mbaga kasabeera nga bategeeragana era nga batambulira wamu era nga batambula bulungi mbeegayiridde abawala abato mulekerawo okukuza enjala nnungi naye mbi temusobola kunaaba kutukula abasajja baboogerako buli lunaku temusobola kwenaaza kwetukuza temusobola kwerabirira ate ne muwaalirira kyemutasobola kufuna nammwe abalenzi bwe mutyo mwagala nnyo okulaba emmotoka ennungi epikipiki ya gundi abcd biki byotosobola kwetuusaako oba obisobola byetuusaako kwata mpola paka lwoli bituukako mbakubira omulango ogutakungula mutulenga n'abaagalwa bammwe wansi muteese ekyokukola mujja kutambula mu mirembe ate nga temwonoona budde kubanga ssaawa ze ssente mukama abampeere nnyo omukisa naye nga mugoberera bye mbagambye nti mutule n'abakyala bammwe mutule n'abaagalwa bammwe muteese ng'ekyokukola muliraanwa oba ali bulungi oba tali bulungi oba ngi yava kubeera bulungi leka obulungi bwe buwalirire ng'obukolerera ku lulwo ne munnoono so si n'oli mukama abampeera omukisa